Kya DJ, jjukira omulimu gwo nti waali gwagane na bangi abakusaba. Twala omukisa obbaniriza, mwebale kujja bangi yadde n'akamu musazeeko ekifo omuntu n'agwako ne waayisa ekigere. Manya n'eddoboozi nga bulijjo bampisa omutaka Sheikh Manara, ensonda nnyini kibyakuba okwasama n'egonjebwa. Omusajja tamwa kantu, teri yankunamira nagewuka byange. Bazadde bange baali bampeerera kubeera dokita, kyabagwako taata ne maama nga bansanze katuti k'okwasamirira watali kizimba kikuuma kyengamba batuuze. Taata wange olw'obusungu obungi naye obutwa ne yetta, nange ne mugamba genda nkwekyo muyaye gwe yali ankuba. Maama wange ng'alajja nabo weyaayo obwannamwandu, namugumya ne mugamba, maama omuzadde omukazi takuwa baana, nja kuzimbya akalina mu nnaku ntono. Nali musuubira ne myaka 10 n'eki. Manala. Ate kiki kino kapa kyewaludde endeetere? Saba essaawa zino kapa ewaludde. Kati lutalo obadde ogamba otya? Kuba Saba wakozesa kondomu yo yaggwa. Ah, Tokyalina kyonneetaaza. Ate kwetimbe ku lulimi, onsanze mu bakika nga tuli mu lukiiko lwakumanyagana. Eno famire yaffe yetudde, ate ogyebyo ndekanira oli omu kufa abeddira eŋŋamiya. Mana oli ku bantu obavuma, abantu obayisaamu amaaso. Toyinza kuddira abakyala n'abaami ab'obuvunaanyizibwa batudde wano n'ogamba mbu bakikaakyo. Ono omwana Toyagala olaba okuntegeeza. Ono ye muto wange nziraku bankwasizza olukiiko lw'ekika, nze mandukubiriza ate nga nze mwogezi omukulu. Kakati kitegeeza nti manvumye? Manala, babadde baagala ogire ng'oyisayisa ku budde omwogezi bw'atuuka. Tebakikugambye. Ono yetisengala. Oli wenga tolina kyosobola kukola kyamagezi. Nno bwempita bwenga ojja kuba ovuma bantu kuba bo banensize nesenga yo naatudde wabo. Kakati njagala okumanya ekintu kimu. Kiki? Twakoma ku ki? Waŋŋamba wampa ebbaluwa ngitwalire ab'ewaffe. Eyagudde nkuwandiikira endala kuba nze nawandiika eyasooka nene osobola. N'oŋŋamba bwenkomawo nkukubira essimu, nkuba amasimu gange togakwata. Oli mu bbalo yasamiridde, oli mukwana ekidomola Eby'essimu- nebakyakozesa okifungula n'okikwana. Ebyessimu bireke kubanga essimu yange nze nginako obuvunanyizibwa, neyajinguza yampa lukiiko era nina olukusa okugamba nti onankubidde wa buvunanyizibwa nemulisiivinga nendaba kiyenje nemugamba sijja kuwa mbano omusango. Mana lanza kiyenje. Si bwe ŋŋambye. Naye kakati sooka ombuulire. Ku byaki? Amazima ga Katonda, nakusaba akasimu ak'ebbeeyi wakanyima, nekusabayo akamotoka n'onsuubiza, naye ekiriwo kiraga. Maama, bwe najja ewuwo okukwana n'owulira erinnya Manala, wasangako ekigambo Manala Uganda Commercial Bank oba muti gwa sente gwasanga nsimbi mugwe? Kale nompa ebbaluwa ngitwalire abewaffe eraga nti ogenda kujja Ekyo twanjule. nja kiyimba lufuuke luyimba. Anti kati ekisinza okumalamu amaanyi ekiraga nti era nakyo wannimbye, nkuba essimu zange tozikwata. Naye amazima ga Katonda ali mu ggulu, Manala, nakukola kyo. Mbalaamu amagezi. Kati nno wepanka lwakuba otuusaawo akakulaba agamba nina emaali, naye abakakulaba nga nakakufuna buli omu yagamba nga Manara otomedi. Jjukira bwe wajja face nga ekwefunyiza eringa akataba ka susu. Kakati bakulaba okanula amaaso agakulinga eggwa lyokabina nolowooza nti yegwa asinga. Ono temwamulaba, akabina kaali tekasomanga nako, naye kakati kako kalimu kagenda tula P7. Linda okwanjula bwoba okwagala kamale tuuka ku yunivasite. Ani atakulaba enyindo ngaekulinga olume gyobeera wali ogiryako mmere wakagenda ng'obeerako omuntu. Jjukira oluba luno wajja lutandise n'okuvunda, namala kugenda bamubazi ne vanish yuno agenda gwako. Kakati nga gwova eri wawulidde abafumbirwa embaga, munaawe nsaba mbaga zigenda basuula busuuzi nga binusu biiramu. Naawe nkyakutereza, tonatuuka ku mutindo gusaanidde embaga. Era nze singa nakikola ndalira omugezi takuwa mpozi nga weetese yatamala ebirungi. Nze maliriza kati bw'oba ekikunesyo okifunye, ddayo. Mukama wange, neyanziza nnyo, neyanzege. Tofukamira, nkwebaza. Naye nkusaba ekintu eki, tokiddangamu okummanyira. Okuva n'olwaleero njagala otandikire ku nze nakunze kuoba okuma omanyidde ekisusse ggwe mwojja ozungiranga minzaani z'embizi. Olabe. Oyogera idiot gwe masikini, watandika ddi okummanyira? Olabika onyiize. Tojesibira nakujjawo omuzina gwo mweyambadde byempita ebisiimuula. Gye bujja ogenda. Nakusanga ofaanana otya? Nakuwadde olukusa n'oyogera, wampuliddeko nga nkuddamu, oyasamirira nga ekibirira obutwa. Onootera okunvuma. Oh. Onoosonyiwa nnyo, naye nga ngenda kikola kubanga buli ekikuliko kyonna kivumo. Ate oba otegedde. Mwolagera obugatto bukulingamu obugego obukalu, wetunulira wena olinganga akawuzi k'engatto, oluba lutunuulire lukutunulanga akaveera akokye nga nawe odda kunza omanyira. Nakusanga ofaanana otya? Wetunulanga. Nze samanya nti Nja kubambika oluyi. Nze samanya nti gwe nakwana aliko empewo z'ewaabwe bwe ziba zezijjuse, tugambe tunoonye muwala. Gwe ki ekyakugongobaza? Weesiba ku bantu bano mbu kuliko owewamwe, kuliko yagongobalanga gwe, eyo si yabwe yakugongobaza. Otegedde, yaabwe si yaffe. Nakatunula bonna nga katunulira ng'obutuuliro bw'empisi. Nze tokiddangako okummanyira, ddembe lyokwagala obuna obutayagala. Emyaka gyemmaze naawe nkoze loss. Singa nagenda n'omusajja ategera olowooza singa ndi luddawa? Ate nno weesonyiwa okunyiiga, kuba buli lwonyiiga oziyanguya ennaku ze z'okugenda mu nsonga. N'aba nkuwonye buli lwokimanyi nti sizirimu, nombeerako nombeerako azifu nti olina kyewanteresa nga ava Ono nakyewaka. omukazi mbwa bagiwumbira kwatika oba tugiyambise. Onsaba mbw ate embaga, era bwe nakwatira ebyange nenkwanjula ewammwe bino, mbw ate natabye wiikendi manye omwezi sibyetaaga nga ntaddeyo sente zange, era ojja yiya bwekitetenkanya. Malira budde. Wakulaba awaleebeeta ne watagwa munnaffe olina agenda. Kakati njagala okugamba ekintu kino, sigenda kumala kwengera. Nyaba, ate oyise bwosula. Oli musambi mulungi, naye tova mu namba yo. Nze gwogamba siri mulembe olerembuka, sinakuyita kika kya kibala neki. Olina naku. Oyinza okuba toli muyembe, naye ngeri oli kitaffe. Olina naku. Kati onyinyonyola njijemu empale kuba akabina mbitaba. Olina naku. Mbalaamu amagezi. Tonkabiranga. Okukubya. Otandise okunuukiriza babali banno gyodduka gye beeyuna. Ennaku. Leero omuntu kupyana amanyibwa. Kizibu. Leero bwe mwavu wa maama Fiina baabo kamwa kabalinga ttogero gwe kwasamira. Naye nze nkusomesa busomesa omanye nga omusajja gweyagadde muntu mutegeevu. Okitegeera. Okitegedde? Leero omuntu omubi anaamanyibwa. Nze bintu bingi byokoze nemala gakuleka. Omusajja omu omutami Negamba waleka ntereze mpola ekintu kyange nkole ki? Bibaawo ebyo. Kinaabadde ki? Nekitereeza. Baali bakola Netufunamu obwenkanya. Kankubuuze, bintu bingi byokoze ng'onswaza ne ŋŋuma sente nyingi zenfiiriddwa. Juzi bankubira mu katale nali nwanira ne amakula. Ono wayajja mukutte aliene. Mbuuza kuddamu. Nze Egwe gwe nnyabo. Jo nalina sente zange nga nsobola okulya kyenjagala n'okubira njagala nfunye enkoko. Nekuleetera enkoko nali nsala ekkubo nzirayo nfune ekyerya. Boda bwe yankuba kikomando kye kyayiika nasobola kulwana. Lwange. Nenkuyita ne ŋŋamba owaayo kanjiyirizeyo omuntu osanga n'agenda akola ki abaamu omuntu. Ne gamba jangu ku biiki tulye ku ssente. Bwewajja baali bakutte mu kiwato nanyega ki? Manyoko. Olira kifiina kiri wali. Omukazi ayambadde empale yakasanvu. Nze bingi byokoze nga nkola ki? Eyakasanvu. Bakumpisaako nga ntunula naye nze ne ŋŋuma ne ŋŋamba owaayo. Nze sinyiga mukazi Kye banaalekamu kye natandikirako. Era mpale yaseremenya. Kumbe ntadde awo w'oyita nze oti nkulaba Ndi myaka. ogenda kundeetera kalunguluzi. Kizibu. Dokita yakolamu. Rema. Nze mmaliriza ensonga zange Agenda mujjanjaba. n'ab'ekika banakitegeera gwe wenna oswala. Agenda mukuwagiza family planning program implant. Imini plant. Ojanje bidde lyamaanyi. Bidde lyamaanyi. Kale wulira ono omusajja awagira mu bakazi oli. Kati yogera ensonga yo nze nve wano. Hani nze mbadde ŋŋamba. Kati bw'omaze ne weekyusa tokyagamba. Hani ensobi zikolebwa bantu nga ffe. Era n'abafu balina ezaabwe. Nsaba ebyemabega byonna mukwano tubireke. Tubirekerani nga kuwa bitandise. Baby ekyamazima nsonyiwa sigenda kuddamu. Ogambye otya? Nsonyiwa. Nze lekera awo okukaabira wano. Lekera awo naawe okukaaba nange ogenda kundeeta amaziga mu liiso. Nze kati olaba nze olaba sikunyingira naye era nga gonyiiga ate era ng'onyiiga. Nze toddamu kukaabira wano nze saagala kubeera ng'onkaabirira. Kati naawe tuli mu bantu oli mukaba wangambye bakika ky'onswaza. Kati oyagala nkaabire mu nsolo. Mbadde ngamba nti era gw'obireeta nze mbeerawo nga sikunyiigira ng'ate gwe nga nkunyiigiza ng'ate nga neera ng'onyiiga. Naawe ki ekikabya ng'abaana bato? Maliriza muli waliyo omwana omuto avaamu omulanga ogwo. Olwokuba nze nze kati ngenda kubuuza ebibuuzo byange ebyo bw'obittangana omanya bw'otebaaka tobizze. Kale tumale. Kumala byaki waleese byakikola Naawe kale tumale. kati siddamu kukaaba. Kati nkubuuza ekibuuzo byange ebyo oyogere nga n'olukiiko lw'ekika lutudde bamanye nti gw'oleeta obuzibu. Nze sikunyiigira ate nga kunyiiza. Onjagala oba tonjagala? Handsome gwe kalishiyamu wange wotali mukwano. N'owulira obusungu mu mbugo maama kati eneviriddeko ki? Gwe tekinisiani wa wano mirimu kubula kakati ngenda kubuuza ekibuuzo ekisembayo okakasa onjagala ebyaddala. Baby, nkwagala nnyo, gwe gwe njagala. Nange wulira obusungu mu nkwawa.